Uganda mulekere awo okwefuula abantu abatamanyi bintu bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Mulekere awo okwefuula abatamanyi kiki kibabonyaabonya. Kale kakati Sembabule nga tuvuddeyo, omuliro ogukyatankanibwa kwe guvudde gusaanyizzaawo Mbu ebintu by'abasuubuzi ogukyatankanibwa. b'embaawo ebiwerako. Mu muliro guno ogwakute mu kiro ekikeesezza olwaleero mu bitundu eby'omu Ndeeba. Omusasi waffe gye yakedde katulabe embeera bano gye yabasanzeemu. Mu kiro ekikeesezza enkya ya leero, nabbambula w'omuliro nakati ogutannamanyika kwe gwavudde gukutte ebibanda by'embaawo mu Ndeeba mu ggombolola y'e Lubaga ebintu Mbu bya bukadde ne ogutannamanyika bisaanawo. nga ffe twa nga ffe Tukitegedde twagumanya nti dda ne omuliro guno tubagamba gwatandise ku ssaawa nga 5 ez'ekiro siruwalire ne mu mwe. gusaasaanira ekitundu kyonna. Bannannyini bibanda n'abatunda embaawo batuuse n'okwoza ku mmunye olw'emmaali yaabwe etokomose. Nvubuka ndi mu myaka 30 mbadde naakayiwa omulimu gwange mbazeemu kati myaka 3 guguno guweddewo simanyi kyenzisaako ate gwa ssente nyingi labye natunda mu kyalo nengattagatta nenkola Mukoddomi omulimu kolozero gutasobola mukoddomi kubba wange baaba kyali. naye kati ziizo ziweddewo endala ziri wali ziiziri wali zonna ziweddewo tewali kyakukola. Mu bimu ku bintu ebisaanyeewo mwe muli ebyuma ebiranda n'okugolola embaawo kw'ossa ne bbuliti. Taata w'omuntu w'otuukira okutunula bw'otyo n'okaaba Abadduukirize bw'otyo ekyo kiba kiri abaasoseewo ku mutima bagamba nti waffe. omuliro guno gwandiba nga gwavudde ku sigiri eyabadde Kati efumba eri abagamba kati ebijanjaalo. kasita oseka ki? Kuba go amawulire amatuufu bagamba nti nno basanzeemu ne sigiri ng'eri ku ki Wulira. ng'eri kuli ddala ng'omuliro nga gwavudde ku sigiri Wulira era agaboozi. akayumba ako kennyini ke bagamba nti ku sigiri okwo kwennyini kwe kwavudde omuliro okutandika okukola okutambula. Ssaawa zaabadde nnya kitundu ne gutandika. Bba w'omuntu Tulwanalwanako akaabye. naye gwatulemye okukuba Wulira gwatubadde biki gutusinza kye ngenda amaanyi. kukola Nze Ssemakula bannange. Shafik, ndi musuubuzi wa mbaawo. Myaka 3 bw'eti. Embaawo emmaali eyonoonese esukka obukadde obuwera 400. Emmaali yange yino yonna eweddewo yonna ettumusa ate ebadde ya muyindi nga yampako ne deposit w'emitwalo nga 50 ng'asibako ke. Kyokka bano bagamba nti emmotoka ezizikiriza omuliro Awo. zaatuuse obudde bugenze Awo. ekyawadde omuliro guno akadde okwekola ekigenyi. Emmotoka tekozesa na mafuta liita 10 naye essaawa nnamba mmotoka neba nga tennaba kutuuka mu kifo ate ne batuuka mu kifo nga emmotoka teziriimu mazzi baba bakazikiza bwe bati ate amazzi ne gakola ki? Tukirabyeko ebirungi bingi omuliro we gujja abantu mu kibuga we baali baagala okutwala obutale bayokyanga obutale naye ekigendererwa kyali kya kutwala butale. Kaakati tetumanyi oba nti n'ekigendererwa ekiri wano kya kuggyawo basuubuzi bano okulaba nga bafiirwa emmaali yaabwe oba n'ekifo kutwala. Adumira poliisi ezikiriza omuliro Dennis Namuwooza anenyezza abakulembeze b'ekitundu olw'okulemererwa okuteeka mu nkola bye bakkaanyaako okutangira omuliro guno. Okutuuka ku siini wano we tuli tewali emergency routes. Ate Namuwooza Agamba musajja. ge mukozesa nga mugenda kuzikiza Naye tegaliiwo. Namuwooza. Nagenze okutunula mu records nga wano waliwoko omuliro before naye omuliro gubaawo ne bakola recommendation. Wuyo yamaze nakutunula mu records. Yamaze kutunula na mu records ng'eno omuliro gu nga 2. Ehe. Ekyo tekiriiwo. Amazzi tugajja ku headquarter yaffe. Wano tewali hydrant. Kati be balina Gundi yakolebwa. gundi oziteekawo. Recommendation endala nti mukuleetinga amakubo mwe tusobola okukola ki okuyita ng'omuliro guzze. Ensonga zo bajja zibawa. Zipaakinze wala okutuuka ku siini. Baagala poliisi ekole okunoonyereza okw'enkomeredde Ate nga mwakukoze ekiviirako dda nti omuliro no sigiri guno ya bijanjaalo. kubanga kati guno mulundi gwa 5 mu bbanga lya myaka 5 ng'omuliro gwokya ekitundu kino kyennyini. Mujja kiwulira nabagamba nti Okulifiiringa omuliro gwabadde bazikizza guddamu ne gukola ki? Ah, Ne mwe gwaka. mwagala Ne bizinesi bulungi, z'abantu makulu. zino kitwewunyisa nnyo lwaki bizinesi z'abanaku ze zikwata omuliro. Okitegeera waliwo ekigendera ettwaliro abakizimba ekyo naye olaba nti bano bamufuna mpola bizinesi zaabwe ze ziri. Twagala wabeerewo okunoonyereza okutuufu. Omumyuka w'omubaka wa pulezidenti owa Lubaga Awo. Henry Kitambula asuubizza okukola ekisoboka okulaba ng'abasuubuzi bayambibwa. Ripooti eyaabwe yerina okufuluma kubanga Kiteezi Sayiro. abantu bategeere Henry Kitambula. ekyabaddewo. We tuviiriddeyo ng'abasuubuzi bano tebannamanya kyakuzzaako. Mujja kiwulira. Mujja kukiwulira. Tewali muntu, temujja kufuna mirembe okujjako nga muze mu politics netujjako Museveni. Nakugamba koodi nga bayokezza emmotoka zirwawo okujja, bwe zijja teziba na mazzi. Ebyo kasita obiraba, buli we bookya emmotoka egenda okujja zirwawo okujja. Agambye yasoose kukebera mu likodi, mu likodi ziteebereza bakukubidde bakugambye akatale k'egindi kakute, n'ogamba kakakwata emirundi emeka? E maama e o bannange e ne kululi kajja n'addamu n'akebera. Essaawa 5 ze bagamba akatale we kakwatidde omuliro tewabaayo jjaamu. Okuva wali ku faya okutuuka ku katale k'embaawo, ne bw'oba okola lodi eddakiika ekinene ennyo 5 zikumala okuva wali ku faya okutuuka ekatwe ekibuye ekinene ng'oluddewo nnyo nga toli muddusi bulungi, eddakiika ezi oba omaze otuukawo ng'oddusa bigere. Nabagamba awantu awo muteekwa okuvaawo, oba mwagala oba temwagala. Saababuulira ebintu ebyo, nabagamba muteekwa okuvaawo okuggyako nga muggyeko Museveni ne mwetererereza embeera eyo, ne mumanya nti kati ebyo byammwe bya ddala, embaawo zammwe bya ddala, mugenda ogenda kukola omulimu ogusikize n'omwana wo n'omwana w'omwana wo, naye nga Museveni akyaliwo awo temujja bbeerawo. Nze Mukama yeebale, ebintu tubyogera ne tubiteekayo ne tusirika, kubanga Mukama atuwadde ekisa ekibimanya, ekibisomolayo ne tubijjayo ne tubibabuulira. Buli we bayokya waliwo oguzimbe ogunene, oguzimbe gwani? Kati ani yabookyanga luli? Buli we baagala wabeera wajja, naye bo ebizimbe ebyabwe tebibijja. Bo ebyamasannyalaze babigulawa? Era lwaki ebyamasannyalaze ebikwasa omuliro babikkiriza oyingira mu ggwanga? Wano wendi olabawo wano ekkata ekintu ne bwe kiba nga dupe, abeera dupe naye nga original. Ne bwe bakulaga ekintu nti kino kya mitwalo oba 10, kino kya kino kya 8, kino kya 6, kino kyena n'ekyena, era nakyo kiba kikolera ddala, kiba kikukolera. Va ku bino ebyabachina extension gyoteekamu simanyi biki, giteeka mu masannyalaze n'esaanuuka. No wano ne fake waawo abeera original.